Ssebo. Nze Omutaka Namwama, omukulu w'ekika eky'Ekkobe era omukubiriza w'olukiiko lw'Abataka abakulu b'Obusolya. Ffe ng'Abaganda tulina empisa ey'okwabya olumbe. Ekyo kiva mu buwangwa bwaffe, obuwangwa obwatuwangirwa Katonda wano mu Buganda. Buli nsi, buli kitundu, buli kitonde kibeera n'obuwangwa bwakyo. Oyinza okusiŋŋaana enswa ensejje ng'osobola ogyawula ku nswa empawu newankubadde zifaanagana. Naye abamanyi obulungi balaba nti enswa ensejjere etambula n'ebibiina z'akabina. Obwo obuwangwa bwayo Katonda bwe yagiwangamu. Naffe Abaganda abasiŋŋaanibwa wano mu Afrika, Katonda yatuwa obuwangwa bwaffe. Mu buwangwa bwaffe omwo mwe muva empisa ezitulambika okubeera obulungi wano mu Buganda. Emu ku mpisa ezo omufumbekedde n'obulombolombo y'empisa y'okwabya olumbe. Omuntu mu Buganda bw'afa aba takomye. Muntu mu Buganda bw'afa tugenda mu kiseera eky'okukungubaga era mu kiseera eky'okukungubaga ekyo abantu baleeta amataaba agaali luli twaleetanga amabugu nga tanakuziikibwa naye kakati tuleeta amataaba abantu ne babeera ku mataaba ago ne bafuuwako ku taaba oyo ne beggwa ennaku gye baba balimu. Era ebiseera ebyo abantu tebasalanga na nviiri, tebamwanga, tebasalanga njala n'ebintu ebirala eby'okwekubagiza ng'abawaka baasigalanga olumu nga tebakola na kukola. Kaakati ekiseera kituuka olumbe ne lutambuzibwa era olumbe ne lwabizibwa. Lwaki Omuganda ateekawo okwabya olumbe? Ekisooka kwa byonna, Omuganda assa ekitiibwa mu muntu, mu bulamu ne mu bufu. Asigala akyamussaamu ekitiibwa. Ekitiibwa ekyo kireeta omukolo gw'okwabya olumbe. Mu kwabya olumbe kuno, ebbanga olumu erimalibwa twandibadde tumala emyezi mwenda omuntu okuva lw'afudde okutuuka lwe twabya olumbe. Ekitukozesa kino ekimu ku byo kwe kuba nti nno omusajja mukulu ow'omu maka ayinza okuba yaleka nga ayinayo ettuuli eryeyateresa omukyala omu. Tulowooza nti nno mu myezi mwenda omwana ajja kuba azaaliddwa era omwana oyo y'omu ku bajja okutuula ku kifugi ekyo nga twabya olumbe. N'olwekyo tetwerabira mwana ono, omwana w'omufu aleme kuzaawa, n'omufu gy'ali omwana we abeere nga mumanyi. Naffe tumussaamu ekitiibwa nga tugenda okuleeta omusika. Omusika ono ajja mu kwabya olumbe. N'olwekyo ekimu ku lwaki twabya olumbe tuteekawo omusika. Omusika ono adda mu bigere by'oli, kudda mu bigere tetufuna muntu y'omu naye ono azze mu bigere abeerako by'amala oli bye yamalanga. Tufuna abaana abawaka bafuna taata newankubadde ng'abeera muganda waabwe nga y'atuula mu ntebe ya taata oli eyagenda oba y'atuula mu ntebe ya maama eyagenda era n'akola emikolo egyo taata ne maama gye bakola. Era omusika ono y'abeera ssentebe akumaakuma banne amaka ago ne gatasasika ne tugamba nti ago ge maka ga gundi, ennyumba ya gundi, ne tusigala nga tugyogerako era olumu ne tutandika n'okugiramyako nti eyo ye nnyumba ya gundi. Oluvannyuma efuuka oluggya, eyinza n'okufuuka olunyiriri oba omutuba nga bwe tutambula mu nsonga eyo. Kati n'olwekyo amaka g'omuntu oyo ne gaba nga tegasasise, nga bw'onoogamba nti embwa efudde tugitadde ku jirikiti ne tugyerabira, omuntu ono teyeerabira, tutaddeko omusika. Mu kwabya olumbe tugoba amabanja, tugoberera amabanja. Ono ge lyabanjibwa omugenzi n'amabanja agaali gamubanjibwa, tuleme kulyazaamaanya n'omugenzi aleme kulyazaamaanyizibwa. Mu kiseera ekyo bayita bonna abaali babanja n'abo abaali babanjibwa batuukirize obweyamo bwabwe okulaba nti munnaffe yagenda n'ebintu bye tebisasika busasi bwe bityo. Twabya olumbe era okugoberera ebintu bya munnaffe eyafa, era tulabe ngeri ki gye yali ayagala bigabanyizibwemu. Abakulu abava mu kika balina obuvunaanyizibwa okugaba ebintu ebyo okusinziira ku muntu oli yafa bwe yaba yalaama. Ensonga eno olumu egenda yinjako eddala n'egenda ewa Administrator General, naye nga buvunaanyizibwa bwaffe ng'abakulu b'ebika okulaba nti abaana tebasigala nga beetema olw'okuba ebintu tewaliwo abatuuza kubagamba nti laba gundi kali akabanja kali mugende mugire mulimirako basatu, ate wano emmanju naawe olimiranga awo, muleme kutemaŋŋana. Kale no ebyobugagga ebyo n'empale ez'omuntu ne kkooti, omwana buli mwana yandyagadde okusigazaako ku lugoye abeereko n'ekijjukizo, naye omu ayinza okubyetuumako. Kale nno n'ekyo tugaba ebintu ebyo. Mu kwabya olumbe tukolawo entabaluganda, abantu bamanyagana. Abantu mu kiseera kino ekyokufa kiba kyamangu, abamu ababeera ewala baba tebasobola kutwegattako, naye nga tuli mu kwabya olumbe abooluganda abako n'ab'emikwano bajja ne babeerawo, kubanga baba bategeezeddwa ebbanga erimala ne bajja. Olwo abaana bano bamanya nti ono ye kojjange, ono ye jjajjange, ono mwana wa maama wange omuto, ono mwana wa kitange omuli. Ekiva mu ekyo abaana ne baba nga tebajja kwewasaŋŋanya. Ennaku zino tukola, abamu bakola emikolo gyo mukiyita mu luggya, ojja kwesiŋŋana ng'abaana omu basisinkanye mu Kampala oba basisinkanye e California, bakomawo omu yeetisse munne nti ndeese omukyala, waga ndi nedda omwana wa maama wo gundi. Kale nno embeera eyo etuyamba abaana bano okubeera nti bamanyigana, era kituyamba n'okuba nti no waliwo wali lutambuliza olumbe. Mu kutambuza olumbe waliwo ensonga gye tuyita okutambuza olumbe. Abaana batambuza olumbe nga bakulembeddwa omukulu w'ennyumba. Omukulu w'ennyumba ono n'abayamba okubalambika ekika kino taata waabwe oba maama wa mwe yali ng'ava kitambula kitya. Abajja wano mu nnyumba n'abatwala ku luggya, n'abanjula ku luggya nti bano be baana ba gundi baagala kubabyako lumbe, n'abatwala ku lunyiriri, n'abatwala mu mutuba, n'abatwala ku ssiga, olumu n'abaggusa kaso. Omusika ono gwe twayogeddeko assibwako nga twabya olumbe abeera muntu mukulu, nga bwe nayogeddeko nti adda mu bigere by'omukulu oli oba bye bya muganda we eyagenda, n'aba nti nno wano oli eyatuvaako tetusigaza kyangaala. Nga bwe nagambye nti tabeera omuntu afudde, tabeera ng'embwa gye tusudde ku jjirikiti ne twerabira, naye bwe tumuwa omusika ne tutandika okulaba oli eyafa ne tumulabiranga mu kifaananyi ky'ono. Ate ekintu ky'ensonga y'omusika tekitandikidde wano waffe wokka mu Buganda, naye era n'abazungu bawulira bagamba nga omusika wa gundi bamuyita heya. Kaakati naffe wano tulina omusika aba azze mu bigere by'oli, era egimu ku migaso gye kwe kubeera ng'akiikirira oli eyagenda n'okukumaakuma abaana b'omu. Kati n'abeera nga ajja kuba ng'ayamba singa wabeerawo ekyetaagisiza enkiiko, oyo ye chairman, ye ssentebe w'enkiiko ez'awaka awo, era aba avunaanyizibwa okukumaakuma abaana b'omugenzi, okubeera nga ali nabo wamu n'atambuza ensonga nga kitaabwe bwe yali zitambuzanga. Singa taata abadde waali oba singa maama abadde waali, nandiddukidde ewa maama, naye kakati wa maama taliiwo, ngenda kuddukira wani? Ew'omusika y'aba aliwo, kubanga aba amanyi obuvo n'obuddo bw'abantu bano. Kyetuva tumuleeta n'aba nga ajja okutuulawo asobole okubaluŋŋamya, asobole okubatabaganya singa wabeerawo ebizibu. Ate era abeerawo mu ssanyu ne mu nnaku. Singa wabeerawo ebintu nga bya nnaku, era taata ajja kubanga bajja okubuuzaako, bayinza n'okubuuza nti no waliwo afudde, nti ate tunaamuziika wa? Omusika ono abeerako byasalawo. Bwe wabeerawo essanyu tewaliwo okwanjula, ani agenda okutuula mu ntebe eri, ani agenda okukola kino? Omusika ono n'aba nga ayamba okulaba nti emirimu giri oli gye yakolanga Gyongera okutambula, abantu bano abasigaddewo ne batajula. Era omusika ono avunaanyizibwa okwongera okukuza, okukulaakulanya ebyo omugenzi byalese nga akolako. Kiba kya buvunaanyizibwa kinu nnyo. Tulabye abamu abalina abantu abasika abalungi nebagamba nti eh, olujja lw'abagundi nga lutinta, naye ate abamu nobasingana nga omusika munafu, era olujja nelusasika bwe lutyo neluggwawo, n'ennyumba y'obusika, n'ennyumba ey'obujjajja, ennyumba ya taata nayo netuuka neggwawo. N'ennyumba eyo yandibadde teggwawo singa omusika waali yandibadde asika banne n'alaba nti nno ennyumba eyo esigalawo. Kati abaana n'abazzukulu ne bagenda nga ku nnyumba eyo ne babaako ebintu ebibeegeyamu, era ne babeerako ebintu byebasomesebwamu ng'abantu ab'omu nnyumba, mu kifo ky'okuddukira mu kkooti kwerosi n'ewalala. Wano wabeerewo ekkooti ey'obuntu bulamu ebayamba. Omusika ono, newankubadde abamu bakitwala nti bwasika ebintu abitwala, nedda. Omusika bw'aba mwana wa waka alina omugabo gw'agabana ng'omwana, era ne mu mateeka waliwo omugabo gwe bamuwa nga omwana. Naye omusika atwala katundu kamu ku buli 100 olw'okubeera omusika. Omusika abeera azze kukola mirimu, taba tazze kutwala bintu. Bwe buzibu bwe tulina, ebintu biba by'abaana ne bannamwandu, era omusika ono ayamba mu kukuuma bannamwandu bano okulaba nti nno tebayisikola ki, tebayisibwa bubi. N'olwekyo omusika abeera alina obuvunaanyizibwa obw'okukumaakuma banne n'okukulaakulanya, naye ng'ayita okukulaakulanya kuno akuyita mu kuba nti nno atudde ne banne okulabika nti ensonga egenda mu maaso. Wabali waliwo n'ensonga endala gye nagambye nti no lwaki twabya olumbe, nkajjukidde. Twabya olumbe, era bwe tumala okwabya olumbe, abadde bakungubaga nga bakola ki? Tubasiimulako amaziga. Abadde bakungubaga, kati ekiseera ekyessanyu kiba kizze. Kyova olaba bagamba nti ate tetujja kwabya lumbe, tetujja kwanjula kubanga tukyali mu maziga, tukyakungubaga. Bwe tumala okwabya olumbe, abanjula nga banjula, abakola graduation nga basobola ozikola. Newankubadde Omuganda era yali mugezi nti oyinza okwesingana nga waliwo ebikutta olumbe, naye ate nga ate omwana ono ayagala kwanjula ng'ate ng'ebbanga liyiseewo okwo, waliwo emikolo egikolebwa n'asobola okuba nti naakola ki, ayanjula. Naye ng'ekyo kiba kyakiyita mu luggya, kiba kya kitiibwa nnyo singa muba mumaze okwabya olumbe ne musobola okukola emikolo. Era olw'okuba nti amaziga gaba gavuddewo, ne nnamwandu bw'aba nga muli awulira nti akyayagala okufumbirwa, asobola okufumbirwa. Era waliwo emikolo egikolebwa ng'ayita mu mwannyina, mwannyina oyo n'aba ng'alina ensonga gy'azituusa mu booluganda, ne bagamba nti bannange, mwannyinaze akooye okukuuma ekijja kya bba, kubanga ekijja kya bba ekijja kubaako ebintu bitasobola kumumalira ng'omuntu. Era n'omulangambi, omulangambi yoyo eyafiirwako omukyala, tumuyita mulangambi, tetumuyita ssemwandu, omulangambi. Naye bw'amala okwabizibwako olumbe lw'omukyala, naye olwo mu kiseera ekyo waddembe okukola ki? Okufuna omukyala omulala. Okufuna omukyala omulala. N'olwekyo ne tuba nga tutadde ekitiibwa mu mukyala, mu mwami oba omukyala bali abaafa, omufu tumussaamu ekitiibwa mu bulamu ne mu kufa. Omuganda bw'atyo bw'adde atambuza ensonga ze. Kyova osingana nga Abaganda waliwo emirembe egibeerawo olw'okuba obuwangwa bwaffe n'ennono byatereeza embeera ezo, era tukyayongera okubitereeza, era tujja bitereeza. Tubasaba bannaffe mutereeze embeera eyo, ensonga zaffe ez'obuwangwa n'ennono muleme abantu abazungu wano bwe bajja wano bagezaako okuzijereegerera kubanga baali tebazimanyi. Naye kati ffe abaliwo kaakati tetujegeera buwangwa bwaffe na nnono, kubanga n'ebintu ebivudde ebweru bye batuleetedde nabo bizze n'obuwangwa bwabyo. Ojja kulaba nga bazze n'ennimi ze bavudde nazo ebweru, bazze nazo wano. Obwo si buwangwa bwa muntu mulala. Ojja kulaba ng'engeri gye basinzaamu era erina obuwangwa bw'omuntu omulala. Naffe wano Katonda yasiima n'atuwa obuwangwa bwaffe. Mu buwangwa bwaffe omwo bwe tuba tutambuliddeko, tujja kuba tetusigadde mu masaŋŋanzira. Abaganda ennaku zino tusigadde mu masaŋŋanzira kubanga obuwangwa bwaffe twabujjako, naye nga obukatonda bwetutereereza nga wanagamba nti nno olina kino, guno gu musingi gwenkusimidde, kati kubwokuvaako oba osigadde kireebereebe. Webale nnyo Omutaka Mukama empoza akasemberayo ddala. Olubugo luno lwebassa ku musika, lwebasibako omusika, lutegeeza ki olubugo olwo? Kaakati ekifundikwa ky'olubugo kyebamussaako. Olubugo olumusibwako, olubugo olwo lukomagibwa okuva ku mutuba. Nga bwe tunaddira pamba ne tumukolamu olugoye, tukola olugoye oluva mu lubugo. Abaganda baali bagezi nnyo kubanga baali nga bambala mu bikoola ne beesibako n'obuliba, era obulya ekiguli amagala eddiba, beesiba nga akaliba wano mu maaso magala ne bamukola ki, ne basobola okuba nti no bamukwese n'aba nga tagenda ng'alengejjera mu bantu. Naye omusajja omu ow'Eŋŋonge Kaboggoza n'azuula olubugo abantu, Ssaabasajja n'agamba eyali mu biseera ebyo nti abankoma gembugo abantu bantu bange bawowuna okutambulira obwereere. Kati abantu ne bambala bulungi nnyo ne baba nga banyirira. Kaakati mu kwabya olumbe era abantu ne bagamba nti yi omusika yataana ne n'omusika, naye ne bamugulira olugoye olupya mu kiseera ekyo, eyo gawuni gyowulira nti gawuni, ne bamusumika ne bamwambaza ekyambalo ekyo. Nga wogenda n'ofuna diguli, ogenda ofuna diguli, bakuwa ekyambalo ekyenjawulo. Tukuwa ekyambalo ekyenjawulo ekyo okukakasa ke kabonero akalabika akakakasa ebyo ebitalabika nti ono kati okuva n'olwaleero tumusumise, afuuse musika. Era mulimu ebintu bingi nyo ebyogerwa basumika ekifundikwa ekyo kirimu okusika, ono asika nasika neno nebagamba osikanga abantu, ate oyambalanga bulungi, toyitanga bwereere, bw'otuulanga mu banno beera ng'onyiridde ng'olwala otukunyiriza. Era abaleeta obubugo nga bwa bukete bwa butundu mutukola bubi nnyo, kubanga tuddayo ku nnono yaffe egamba nti no Muganda ayambala bulungi n'aggumira. Omuntu muwe olubugo olulungi, egawuni ennungi eyo, alabike nga alabika bulungi, kubanga naye olwo aba afunye diguli, aba afunye ekitiibwa ekipya, azze mu bigere by'omuntu eyagenda. Kati olugoye luno luli mujjukizanga, era wabeerawo emikolo egy'ennono egy'obuwangwa, ajjayo gawuni yeeyo n'agyambala, naye n'akola ki, nanana ne bagamba nti gwe wali osiseeko, oba tewali tosikangako tojja kulya bwami. Edda tebalyanga bwami, bagamba nti gwe ate wali tolina kifundikwa, tebakuwanga mirimu mu kika, bagamba nti tosikako. Anti banaye n'akabonero kange kalina, n'effumu lyange ndirina, ebino byonna.